Jeno Yoweri Kaguta Museveni Shadachi amazena kiriza nti Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ye president wa Uganda mulonde bana Uganda gwebalonda ona gamba nti okusinzira kubiriwo era nebitambula internationally ne lokale abana Uganda engeri je bagala mu Chagulanyi engeri ba believingira mu Chagulanyi byabagamba engeri je bagoberera mu Chagulanyi n'abazungu okubanga bayisambye Jeno Museveni ano musango guli mu koti yenso no kubanti gwakirizibwa World Bank okubanga yasazamu enkolagana yo ne Jeno Museveni obutada mu kumuwola nsimbi ate no kubanti ekitongole kya America ekya AGOA oba president wa America Biden mu kitongole kya AGOA akatale ka America kebakirizamu abafirika okutundamu ebyobugagga byabwe okubanga Museveni yagobwayo kitegeeza mtino Chagulanyi amukutte waluma era Chagulanyi amutuuse wala era nti kitegeeza Chagulanyi Sentamu ye president w'eggwanga Uganda lubali kogonizinga internationally ate bwe tukomawe Uganda na buli muntu yenna akimanyi ntino Chagulanyi ye mukulembeze w'eggwanga bw'ogenda mbayimbi bonna kati buli kintu bakibanja Chagulanyi Sentamu owulira gulavita omutujju abanja Eddwaliro edikenzo abanja Eddwaliro n'abayimbi abasinga babanja Chagulanyi kati abantu batandise n'okusaba lunch nga bagisaba president Chagulanyi bangi ne transport wakati bamusaba president Chagulanyi abalala n'okutwalako ba girlfriend baabwe ba boyfriend baabwe out babanja president Chagulanyi abaweerezeyo koka tip basobola okutwala abantu baabwe bweru ekitegeeza out ekitegeeza nti kati Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ye president wa Uganda omujjuvu era Jeno Museveni akitukonyeko stamp nti bwe pala Chagulanyi ampangu de bana Uganda balaze amazima era nange nzikiriza akakasiza Enentebe jentu demu anawamba mpambe akuba mwala beka clip wa gravito mtuju ya bade kololo kumukolo ugwa bade ko Jeno Museveni na abajasibe ngabe sanyu samu hao gravito mtuju na agamba Jeno Museveni ntituweyo tusabayo kasente tugende ili president w'eggwanga Chagulanyi Atuzimbire Eddwaliro busabala au gwange gwa bade guwede okulagano Chagulanyi Sentamu ye president w'eggwanga omulonde ne Jeno Museveni nakkiriza nti wa maddala Chagulanyi ye president omulonde era n'awaye baasa Atuzimbire Eddwaliro ebusaabala. Kale kasetula ba akatambi kano ebigambo tubigatte bulungi ono ntegeera. Amazima bulijjo gakerewa nigamala nigatuuka. Tuludde ebbanga ddene nga tugamba abana Uganda ti president wa ggwanga omutuufu eyalondebwa abantu. Ye His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu. Era katuba gawanti aliko ye wangamia we wangamia muntebe ya gwanga mwuchamu. Na ye yalondebwa abana Uganda na wangula akalulu. Ye His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu. Abalwa okutegeera bannaffe abamu nga batuwaganya nti si kituufu. Obo kitegeera. Nga naye ye nyini His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu azaki bagamba lunye. Tibadanga omukulembeze w'eggwanga omutuufu yenze. Ne juze nshiko za namu za abaddeyo era yachogedde nga wali mu meeting nagamba nti abatudde mu nyonyo batudde mu kifo kikyamu n'omuntu omukyamu omukulembeze w'eggwanga omutuufu yenze wano era bannaffe abalwawo tegera ne baseka ne basaakaanya ne bakiwakanya nti alimba alimba oba okitegeera ne waakedde enkya nga Katonda abazise ku magezi ne bategeera pulezidenti w'eggwanga omutuufu nga His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu kyekiraga nti baamutegedde singa obeera n'amakaago ng'olina abantu b'okulembera mu makaago nga gwe abakulembera gw'olina obbamalira ebyetaago byabwe mu mbeera ey'okubalabirira obulungi ne bukeera ekya nga abantu abo obwetaavu bwabwe n'ebyetaago byabwe tebakyabigamba gwe nga bagenda bannayibwa gwe bagamba twetaaga mmere tuna kyakulya. Nga bagoba abaana school fees, omukyala n'afuluma ekikomera n'agenda baneba n'amukonkona agamba nti tuwagala abaana baabagobye. Ng'omwana alwala, omukyala n'agenda baneba n'amugamba twagala sente kutwala abaana malwaliro balwadde. Gwe nga nnyini maka, eyeeyita nannyini baana abo, eyeeyita nnyini bakazi abo, eyeeyita omukulembeze wa makaago, kikuwa kifaananyi ki? Ako kabonera kaba kalaga nti gwe baakujja mu bwesige era tebakyakulaba mu busobozi bwonna bwakubalabira n'okubayimirizaawo nga famire mu makaago bw'oba olimu amagezi ng'otegeera bulungi ng'omusajja
siba mwe byota mlofu no menyumba oja kumanya cha tochali tochali mwa makago ni bata kwa makwecho ni bata kano kuja ni bata kano gene wale bale bamugamba tukoya tukoya upangisa twagala nyumba tuwe taka otuzimbire kenju omukazi nata chanajja masoko na gamba nji munange chinde ese wano neiba wafe yatuwadde take jindi agenda tuzimbira ke nyumba necho taka contribution iyo omukazi agadze na contribute ezedda nti kai sawu zange bi ezomusenyo ne seminti nayo twagala contribution iyo neiba soko tuzimbire taka kunjuyi afuna tuzimbire njoko takali gwengo omwami nyini maka eye twala nti go ovunanyizwa ku bantu abo era gwe mukulembeze wabwe obo kyasolo kuwangalya makago era obo kyafiringa obwami n'obukulembeze makago ekyo bannayuganda kye bagezaako okulaga mwa Museveni abantu baakujja muddo obwesige tebakyakulaba mu busobozi bwonna buyinza kubaako kyebakolera nga abannayuganda mukulwawo kwabwe okutegeera nga ffe twakibagamba dda bakakira besaawo eno nti omutuufu w'okusaba amalwaliro mu Uganda alina okugazimba omutuufu w'okusaba enguudo mu Uganda ezirina okukolebwa omutuufu w'okugamba amasomero agalina ozimbibwa yehizekisrobakyakisenta bassebo ne bannyabo ekyo kyemwakoze abonyo akalaga nti mwamaze okukkiriza pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu nti pulezidenti w'eggwanga Uganda omutuufu kategeddaako saba mumpitire Charles James Ssenkubuge mumpitire munne gwabera na full figure mumpitire ono omukazi bamwita ba generator wai generator nabera e Malaysia gwabagamba gwabasula olubege ebitundu by'ekyama wai generator ba generation naye muleta John kwanga bebakwe nabasi bangi nene awe bamu kubyasinza okulaba abali emayiga okulaba kya bamuwagira kukyakola bane tusanyuso balaba lwakuba mulwa okutegeera ne kalikale kasita kuomutegeeredde kati mujje tubasomese kije tuino kola ifenamwe musorofu na bimusaba Bobi Wine na uliya Charles James Ssenkubuge nga agamba Bobi Wine kimwami kyagulanyi yegwe president w'ugwanga Uganda lwaki bwe tukusaba ebyetaago bya fengaba na Uganda bitwetaaga ate abantu abalala banyiiga era na kuma kwekyo n'amugamba oluguudo lwa foreign nakawoka lufu sebo his excellence oba Kyagulanyi Ssentamu tuyamba otukolere oluguudo lwa foreign nakawoka oyo Charles James Ssenkubuge bera ku video n'okuzeemu amagezi ekiyombya abagamba mu lwaki batunyiiga nga musabi Bobi Wine enguudo n'amalwaliro ekitunyiiza waliwo bye muina okusooka okwegattako tukole Bobi Wine asobola okutukolera ebyo okitegeera mwakasira mukate musaba kusoma kutuba mumwakategeera kati ye pulezidenti ate amawulanga makategeera president mutandikirewo n'okusaba bye mwetaaga fe abakitegeere okuva ku ntandikwa nti president nga tetunaba bye musaba kati mujje mutwegatteko tubasomese lwaki tetunaba bye musaba lwaki na mutwagala mugumiikirize okusaba bye mwetaaga nga mubisaba Bobi Wine his excellence oba Kyagulanyi Ssentamu muli batuufu kwali mukulembeze w'eggwanga naye waliwo ebyetaaga okusokoterera mutwegatteko ekisookera ddala njagala mbabuli ebintu bisatu bye mba musooka okukola ekisooka musooke mutwegatteko tulwanirire obuwanguzi bwe obwo obwamubbibwako abeewaŋŋamya mu ntebe y'eggwanga Uganda kubanga mukimanyi nti bye musaba ebyo byonna bye mwagala obusobozi obusobola obimukozesa alina kuba ng'atudde mu ntebe eyamubbibwako kati nga bwe mubyetaaga ennyo n'okusinga ffe mutwegatteko n'obwetaavu bwammwe obwe mulina obungi tumale okufuumuula ababba obuwanguzi bwe bave mu ntebe ye bwana amala okutula mu ntebe mukole lisiti ya byonna bye mwetaaga mu Uganda agenda bibakolera omuli enguudo omuli amalwaliro ge mwagala omuli obazimbira amasomero abasirikale agenda osemba okufuna omusaala omutina atandikirwako eyayingidde amagye agenda kuba afuna kakadde ekyokubiri amagye gagenda kubeera ga contract si bino mukasi wengira amagye mpaka roli for governor muno Bobi Wine bwemunamutuuza ku ntebe osaininga contract nti emyaka 10 nga ndi maje bwe jigwa hongo okyayagala weeyongereyo buboga koye tulinyinga contract kigenda okola emirimu gyo amaje gawummule ebyo byonna mujja bituukako nga mmaze kutwegattako kulwanirira buwanguzi bwe muwulamu abasaba amalwaliro n'enguudo
badene la bide echivu uke cha mugama mutunde takalia usawalo zimbechi ozimba masume tulikutuma nyo olimu struggle na chomu chilete chivereko kufide ino chivulile sebo mkansugile chinkukua chiliza mbude bulu nyo tonaba kulia wikora ewe vyo nabi weta agi vya bobo ya kuzimba ama sume liguwa mugamba tuwega teko tumaloku lwa nilogu wangu ziwe owamubi wako echo chimu echo kubili temudamu kuwa musorogwa mwe oyugwe mumanya tena chagenda kuwa korela mugwanga Uganda okufana machite gende tigumu wa musoro taina chagenda bakorela nemba katemu chagenda chemu musaba na musaba bobi waini haba femuli ndeko mubadechi musoke mkwa to musorogwa mwe mugutwale kavule kuwa mategeda wa president omutufu asobolo kuba kubya kolera bana Uganda katemudda mu kuteeka musoro gwa mweje bagubiraje kutakolera mu kutwala ekavuli mu gwebo biwai bo malumu wo musoro then mukome mu banja malwali yo nengudo mugayi cho musoro twagwadde twagala ngudo se kubuge olugudo lwe nakawuka twala omusoro gamba mukama wo bugimo musoro agutwala ekavuli nawo utekeyo ugo ugo musala gofuna encho komo ku radio mugabe twagala lugudo la ferukolebwe walai watalukole mwishitake decho ewe mwumuna amaro bikola mwuri free era mwuri wa dembe okuba anja mwuri chumeta gacho na mu Uganda kubanga mwujia kwa mazo kwasa okukwasa okule meze kwa mazo buku kwasa oyo mutufu gomazu de ndi ya soro bako lila bie mwita kwenda gaba iwa kwa lila mwugwanga Uganda mwevale nyo okuzula mazima nti bulijjo gomuka yani ya gomuyombela musususuta talina chaiza bakolera mugwanga lya mwe mwe bale kizura chovola ne bobi ne igwa vita mvijwa boya face nze jeno yole kakuta Museven ti yamusabye dwaliro yamusabye contribution ya dwaliro na mula ne jibagendo dizimba bobi wani atuwadde take usabala tugenda tuzimbira ke dwaliro twagala contribution iyo nze yange na kitadde yobda sebo tulina contribution niyo nga ajimusaba nga civilian munne so si president wa gwanga Museveni uliriza abana bakulazi Museveni mwami yoli kakuta Museveni abantu bamazo kujja bwesige ekyo kye bakola bivogera nibe basaba Bobi Wine munnange limakusanyu kunyona kuwa mabasa kali wa gravi mutujju abana bali mukula bisa kulaga nti baluzi nga da trust in you chovola nibi beta gate bacha bisaba gwe babisaba president omutufu gwe bamanyo owegwanga abantu gwe balonda omuntu go omuntu ali mu bantu bokulembera nate takuyimira maso go kuga manti bobi yenye atuwadde takatugende uzimbe dwale tuwe contribution chokane uiza nakulya yaba kubengalo mubaba duga bafite omuntu jayogera nga basanyufu nyone bakubengalo ne nduru ne bana abantu balwa utegera mwecho ngate mushaba anti kukakanya mukama wa mwe na kumuti obola na kulaga anti si ya China ya sobola oli mwa makalo ngo mchala ga mambu mva kusawa ne iba school fees ngo kubengalo nga ne ndulungo ga manti kulika we bali nyabo mutulenga na mwate bachi mba utegera naye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeno yoyeri kaguta Museven bwacho ye bwali kati okukiriza ya chikiriza era kiraba chikakasa mbongobwe president we gwango mulonde ye chagulanyi center mu Robert Bobi Wine akuba kusinzira kubikolebwa nebirabo wako neke nyini rusi ando zabimuzito wako na gamba ale kino bachi mpise ko kitya nenga ge mazima amatufu okubanti bana Uganda bakiriza anti chagulanyi president wabwe okusinzira ku ebyo ebigenda mu maso so tulira tono kabulaza gambachi mwama wano omanyi gwanga Uganda lijudde mwama wano mu gwanga Uganda mosanga omuyimbi ayimirira maso gomusajja yawamba obukulembeze bw'eggwanga namugamba tulina eddwaliro twagala okuzimba ku property y'omuyimbi naye nga property jagala kuzimba ke eddwaliro property omuyimbi oyo yajikolera nga akyali muyimbi
Obo mfuna. Kwe gamba otaburua. Mwami wankowe. Omusajja goyi miride mu maso. Beba soroze misoro je gwanga. Ya bie. Sentezo miuwo musoro mu gwanga. Omusajja goyi miride mu maso. Yonisa kwa chitutuja ina banka governor. Ya kulanga banka governor. Goyi miride mu maso omusajja oyo. Omusajja goyi miride mu maso oyo. Aina square mailoze za mataka. Geba bie. Kubantu. Mboza. Lwachi sigo sabye taka. We musoro kuzimba. Eddwaliro. Wani mugambi owange. Tuwe taka. Tusobole tugambi Bobi Wine atekeke eddwaliro. Lwachi siwo mugambi. Hoshitekira. Mwami wankobe. Ngoli maso goyo omusajja. Obaga bakamabo. Omanyi basajja we mwefula abagezi. Naye ate muliba yongwe nyo. Amagezi amatono mulina manji. Hoshitekira. Chiriwe chiti. Mwami wankobe ne grupu yu nebaka mawa wakutumi nabantuba enyare mumwe na. Challenge zone. Era. Secretary General. Luis Rubongoya. Jore Senyonyi. Ne Bobi Wine wobanga katambi kaeka nukaraba. Bana basajja. Tubazanye filimu yabwe. Anti mwagala kuzimba eddwaliro. Sibwe guli. Tuline eddwaliro. Ngababa wetaka. Emyaka itani mabiga. Eddwaliro lyerubowa. Kushitekida. Dile mede musinji. Ne mkubideko sentezo muuwo musoro. Empitirivu. Nganeje buvuddeko. Supplementary budget yeise. Kushitekida. Mwasaba sente. Muziwe Ruth Ache. Nimbo agenda kumontaringe eddwaliro. Eita vanga musinji. Kushitekida. Eddwaliro eita vanga musinji. Kati. Tukolebo yetuti. Eddwaliro yenyini. Dimubeira muwa. Bobi Wine. Tujja kusonda naweza na nusu lukumi. I for one nja kusonda. Eddwaliro eryo. Okitegeera? Dizimbibwe. Tuba sababu ekikwatako ku Secretariat. Challenge tujikirize. Challenge tujikirize yo kuzimba eddwaliro. Naye nga twagala kuzimba eddwaliro lya Lubowa. Babiddeko sente y'omuwo musoronga. Naye buvuddeko munnamawulire yagenda okulaba eddwaliro eryo. Alikoleko okunoonyereza. Mwamukwata ne mumusiba. Ere dwayo yerubowa. Litu wagaro kuzimba. Challenge accepted. Tujikirize. Tuagala kusonda dwayo yerubowa. Tuli milio ya na mwezi. Netu nafamu nusu lukumi. Tuagala tu genti yeri dwayo. Diso volo kuzimbi wa just mwaka gumu. Nilibayiranga liwe di. Muchikole demiaki itan. Tirivanga musinji. Mwami wankobe. Omusajja goba de maso. Oshitegi. Baru de banga wa soroza sentezo miuwa msoro. Bwe mube langa mwagala Bobi Wine akolebe mwagala. Okukola. Temuda msoroza sentezo miuwa msoro. Vuna anjizibua. Mubuko se Bobi Wine. Hoku soroza sentezo miuwa msoro. Engodo se jazimbwa. Amalalo gaja terera. Amasomero gabana. Amasomero gaja terera. Awasomesa. Bulichimuchi jaku terera. Heyompise na wala. Heya wangu lobu yinza wali. Obukule mbeze wali ye Bobi Wine. Biba lemye. Mutambule mutuvire. Eyumbise wala. Eyabu wangula wali. Mutambule mutuvire. Mufe mutebe yo mwana. Kusekera. Nolwe sengwe mwana. Bwana wankobe. Boba dena bo. Gosi sinka nye. Abye takayaba na Uganda. Gosi sinka nye. Abye sente zomi uwa msoro. Gosi sinka nye. Bebali mkulia sente zomi uwa msoro. Elizimbe duwa yuri erubowa. Katife tuwagala dwaliro lya Lubowa tuwagala okusonda okuzimba. Challenge zone. Tuwagala kuzimba dwaliro lya Lubowa. Tambu za vidi yene tuke kubulimutu wa enyaremu. Babisode. Bonabona abagwagwa awade bagamba nti. Bobi Wine azimba amalwaliro. Bobi Wine azimba dwaliro. Tuwagala kuzimba dwaliro lya Lubowa. Jituwagala okusonda eddwaliro lya Lubowa. Lemurude banga mubira kosendezo muwo musoro. Tuagala dwayo lya Lubowa tuagala okuzimba Lubowa hospital. Je tuagala okuzimba. Challenge accepted. Tuagala dwayo lya Lubowa hospital. Dizimbibwe. Bobi Wine isa akabo. Tuagala kuzimba dwayo lya Lubowa hospital. Tukoyo buyaye bwamu. Tuagala tubatire mu filimu za mweze muzanyi. Mwai mwefula nya abagezi muri badongo nyo. Yes wako muyino obumundu muri badongo. Byebyo muri badongo nyo. President Kyagulanyi Center mu Global Bwine naga tujabala bitanga kubikola byabwe. Aina agamba nti tuongera okunyiga gwo buli joli ufuuka Kyagulanyi.
Bila chagulanyi weye wabwe, bila chagulanyi wa mshitundu chamwe, bila chagulanyi wa mkutugo kwa social media. Olabento tu senjiri, twala Uganda maso, ate njiri, goba jeno weka kuta Museveni. Kachua tuendo chikorela, angatumanya, obuvunanzibwa wafe. Anti buli olukedde kiche nkoze, nga kisula government ya Museveni, wacho ngero jiteka kodent, wacho ngera okujikendeza amanyi, chikole. Chikole, kastoba ngo chikole amateka, atenga tolumia balala. Chikole, paka, jeno Museveni, tuja bikola paka kuhuli, zitumuli za Bobi, era uja kulaba nga Uganda ya fe. Terede, nenga chonambyo na the overall game. Edichimu, tuechange, tuechawe, tumenke, tuekalakase, tugendo kubano jeno Museveni, choka, tuwali ofo mirandala, okuja keyo. Mbagala nyo mwenda baliko, mwe baliko bako,